kumira ku mukutu gwa Uganda lifestyle amanya nzesega wa Morishit ita kuziro musamuzire mchenda mukaga kaga monana tano mobile enambe yeri kwansa ku screen ugenda kubera ngo ufune dagale le kujanja bo brado ba houses pressure sukari amanyo kusana awe atawanyizibwa mugeju abami aa nsonga zo misengezo bazagana ita kuye namba dagali ya abo nubabwere kuganga ligena kubera nga likutuka ko katika akati wetogerera ngo mwami musisi asan ono basobadde okubanga bamugolola etumba era lijja mugolo kuka mpola mpola with the time ono no abadde yagula womuze ngagenda maso n'okubanga akakanyina amuzaala akaboozi akekikulu atenga kwogatta n'okumukuba ebikonde mu kifuba kusa ne ku mubiri gwonna gwonna era ono talina mannyo lwa mutabani we katika kati musisi Asan ono no mutuuze mu bitundu byeyo ensisi kinonono nga kisanira mu district eyemiti yana ono polisi yagambye genda kubeera ng'emukulako omusango olw'ensonga ng'ovudde ku ky'okukuba maama we era yagera maso n'okubanga akwata omwana tannetuuka n'amuwa olubuto ekintu ekitali kirungi kati nga tutandikiddeko wali ali ku maama we maama we ono yafiirwako bbaawe bbaawe ye taata w'omwana ono naye omwana nti bw'ajja ewuwe yeefuula alinnyiddwako emizimu oba n'ayagala okumusobyako bwe mankyogera era nga kino yakakikola enfunda bbiri nti omulundi ogwasembyeyo yamwekangidde mumagulu ng'akutte bw'ati ekiteeteeyi oba gomesi ng'abakadde ze batera okwambala ng'ajja esonseka bw'ati kati simanyi oba adde ayagala kukola byalwasa oba yadde ayagala kukola biki nze naawe wano weyamutabukidde n'amugamba nonno tojja bikola nze tojja kunsumbuwa tojja kungwirako ddalu olya bulungi nnyo maye bagamba nti keezadde keekomberera kati simanyi oba ono omwana olugero yabadde alukyusizza kubanga bagamba keezadde keekomberera ate yabadde ayagala kukomberera nnyina nonno wano eno yeeyogeza mu nnimi ezitategerekeka ng'alaga nti kitaawe yaamuli ku jjoba oba yali yaamuli ku mutwe nti era yaamuleetera okukola ebyo ebintu jjukira oli yafa yali bbaono kati yefuula nti kitaawe yaaliwo ng'omutira okugenda mu masabo ne bagamba bajjajja tebaliiwo nze aliwo bajjajja bazze oli taliiwo kati ono naye bw'atyo babadde ng'atera obbikola n'amugamba nti nze ndi bbaawo nkomyewo era njagala tukole omukwano maama wagezaako ttabuka n'agaana nti nze siyinza kwegatta na mwana wange nedda nedda oli yafa yafa ono omwana obusungu ne bumulinnya ate n'atandika okuba nga alumya nnyina oba okumukuba kati kaakati wano nno teyakoma awo era agenda mu maaso yakifuula kya buli kaseera ndowooza wabeerawo ekimutemba oba bw'abeera awo ng'awulira akasimbi kabuze ng'akwata kibooko ye ng'agenda ku malaalo ga kitaawe ng'atandika ogawe wenyula kibooko kiwulira bulungi nnyo ng'agakuba kibooko agalanga ki nze naawe ono teyakoma awo era ku kyalo abantu baako bamwemulugunyako bagamba omwana talina mpisa tabuuza avuma ayagala okulwana n'ebirala era agenda mu maaso n'okuba nga ayiikiriza omwana wa Dan Sentamu ne Nagawa Grace bano nno n'agenda mu maaso n'okuba nga asobya ku mwana waabwe n'amusobyako n'afuna olubuto era ne bagenda mu maaso n'okuba nga babatiisatiisa nti tebageza ne bamusiba naye poliisi yasobodde okuba nga ebiyingiramu basobole okukwata omwana ono eyeefudde ekitagasa ku kyalo ate balabe ki ekiriwo ki ekibadde nono kati bano abantu we batyo sitayiro ezo balina musookeza mu ddwaliro ebutabika balabe oba omutwe gwe gukola bulungi bwe guba gukola bulungi awo bawule bulungi nnyo gye balina okuvunaanira balina kuteeko ndowooza omusango one rape defilement n'ebirala bingi nnyaawo okitegeera kati ssentebe omwami kisaakya Gerard oba kisaakya Gerard onono yagezezaako okulaga nti ono omwana bagenda gezaako omukwasisa amateeka nga bwe galina okumuvunaana oba okumulamula ate balabe kiki banaagenda mu maaso n'okuba nga bamukolera kubanga ebintu bye yeekola mu butuufu tebiriimu kati awo nga tuvuddewo ekibiina ekya National Unity Platform wasobodde okubanga bakomawo abaana 6 n'abala 18
balina okuba nga batuuka olunaku olwaleero ewamu bemaana 7-8 bageze maaso n'okuba nga banunula nga bwe bagamba okuva mu deportation centers mu ggwanga erya United Arab Emirates. Nonno banono bawezezza omuwendo gw'abantu 15-13 ekibiina kino eno be bakakomyawo okuva mu ggwanga eryo. Nonno mu mbeera bweti baatandika era ne bakuŋŋaanya ensimbi ezaali eyo mu bukadde 8. Kuno kwaliko obukadde 3-4 nga bwasondebwa ababaka ba paalamenti aba NUP kati ne bagattirizaako ez'abalala era kati ebikwekweto ebyokukomyawo abankuba kyeya bannayuganda bali mu ggwanga era UAE bigendera ddala maaso era nga ne baneeno bakomezeddwawo n'abalala bagenda beegattako ng'ate bwe bakola ebirala. Yo nono gavumenti eraga nti wadde nammwe muli mu 10 naye naffe twakakomyawo abaana abawerera ddala 15. Kale bwe bityo ebikyali muno mulungi nnyo gwe mugenda maaso n'okuba nga mukola era tusiimira ddala projects zino eno nungi okuba nga zikolebwa abantu kuba buli wofa ku munnayuganda munno kikola amakulu ate kireetera essanyu n'essuubi mu balala lwakuba ate ekibi abakomawo babeera bapulaninga kuddayo oli akomyewo talina wadde n'ekikumi option gy'alina eri emu kuddayo kubanga alina pasipooti ye okiwulira bulungi nnyo naffe waneeno ku Ugandan Lifestyle bino byonabyona nga tebinnabeerayo mujjukira nti twamanya nti abaana batera okubeera stranded mu mawanga ago ag'abawalabu ky'ova olaba twagenda maaso n'okuba nga tuteekawo offer yaffe ne tugamba tugenda beera nga tukomyawo bankuba kyeyo bonna bonna offer era yaliwo nga yabwereere ng'omwana bw'atuula ku ssekya ennyinyi entebe tumutuusiza ddala ewaka kuba bano abaana fine abeera n'entalo 2 olutalo olusooka kwe kulwana okufuba okulaba ng'atuuka e Uganda ate bw'atuuka e Uganda kwe kulwana okufuba okulaba ng'atuuka ewaka gye bamuzaala okiba bulungi nnyo abamu abeera talina ssente abamu nga talina kyakuzzaako kati gwe bw'ojja n'omwaka transport ak'obwereere n'omutuusa yonna yonna gy'anaaba alaga kitegeeza kimuyambako n'okufeesinga abantu abo abamu be yeewolako ssente abalala weebityo nga mu mboozi jezu ze twanyumyanga abazadde mwe baawuliranga ne bamanyoke kitegeeza omwana waffe akomyewo talina awo we batandikira okumanya katukole bwetu. Kale buli munnayuganda ataddeko ettaffaali okulaba nga bankuba kyeyo babeera obulungi n'okukomawo bulungi mu ggwanga lya Uganda mwebale nnyo mwebalire ddala nzeseka bamuli kidi.